Jebuvude kwa minisa Rafa na Majezi, yalabika kwa mparlamenti. Ngayagale ise, amasaza 15. Aga ino kuchikiri wa mparlamenti edako. Chokala baka ba mutabukira. Ngabaga mantu lukala luyari alese, lwali muche kubira. Iranga bali bagala ebitundu byabwe bya urwemu. Bifuna bakisaba pya. What criteria was used? And the time frame for us, the people of Mwara, we've been waiting for long. Kati ministry ya government ezebitundu eyongede kama saza amalala. Abiri musanvu. Mbago ajola vye ntufu. Ntufu kubanga fetu juwandi sen ministry. Na yanjuri chite so chukuta ni kama saza mapia 15. Na ye parliament. Na ye mpe wiki sasa tu. Kutunulia mkusaba kwa wabaka. Nga chisi nzira kukusaba kwa zi district councils. So chote chukoze netusanga ilio ebitunda ezira rangazi na musambu evi qualifying evi sanyi kufurwa county ngoje kabiri mwa musambu ne 15 walu wa masaza malala gatonde bwawo government bwe yakuze ebitundu ebimu okufuka ebibuga ebijude ngojikira twatandika o city ezo musambu ezo mwaka guno ne satu ezo mwaka gujja ezo ze 10 mu buli city tulina mu division ebi nga buli division eno kuchikirirwa omukiise mu parliament abo be 20 naye jukira nti ebyo bitundu bibadde mu n'abakiise sesiga amanti 20 bona bapya buli municipality ebadde n'omukiise tujja kwongerezaako omukiise omu omukyala buli site nga bwe kirambikiddwa mu teeke lya kayisibwa kino kitegeeza nti parliament ejja egenda kubera mwabaka abachikirira amasaza abapya abasoba mu 5 wetogereranga parliament elimu abaka binabo elimu mukaga ngakitegeeza ndi parliament ya kubera mu abaka abasoba mbira mu 7 ekisenga ababaka mwe bateseza mu kisera kino kyazimbibwa ngakino kutulwa mu abaka 8 boka choka mukugazi yo kugenda maso parliament ya kutuza ababaka lukaga kino kijide ngawalu abawakanya ekyo kutonda wa masaza gano Gibagama antikali wakono na sente za muwa msoro. Ule sente nyingi isasanyi zibwa kumubaka wa parlamenti. Ule aja kugamba tiina inga muongeza ati muendo kwa babaka muongeza masaza. Muongeze vitundu vya government ze vitundu. Echo chiri mu constitution. Oja kuchira vante constitution etuwa. Ngelewa chitu chuno kututambulira ukutandika o vitundu vina. Sinzira kumuendo kwa abantu abali mu Uganda. Bogugabanyamu okugabizamu aba ebitundu byekulina constituencies kikuwa emitwalo 15 ekitundu bwe kiba kiweza emitwalo 15 ekipya ekigenda okutondebwawo ng'ate kisabiddwa gavumenti z'ebitundu councils zimaze kukiyisa mbaka wa parliamenti afuna wakati w'obukadde 2-5 buli mwezi nga kuno gavumenti eyongerako kumugulira motoka ya bukadde 13 ombaka era asasula sente za mafuta eziri wakati wa bukadde 15 n'obukadde 3 okusinzira mu kitundu gyava nga kuno kwogatta ensako gyafuna ng'ali ku mirimu emitongole sako n'okumusasulira obujjanjabi n'ab'enju ye Jingo Francis NTV kusaawemu.